gwe kasita owulira etteeka nga likwata sayidi egi omanya it is a wrong doctrine. Gwe kasita owulira etteeka lyonna doctrine yonna ng'ekubako sayidi emu ng'omanya nfu tolinda na kubikkulirwa kwonna, kubanga olunyiri lugamba mubagobenga olw'obwenzi, nga bakazi be bagoba ate abasajja abenze, ng'omanya go bakitegeera obubi okubikkulirwa kutono. Kati bamuzeeyi abo bakoowu, ebintu byabatabukako, balina bintu bye bakwata, tebakyalina kye basobola kuyingiza mu mitwe, tebakyalina kumanya ku basobola kuyingiza kukaayana bukaayanyi, buli abagambako abaabavumye abaakutte mu mafuta, naye nga baayonooneka ne babeerawo, naye bo bayinza n'okuba baamala emirimu gyabwe. Kati ng'akati kammwe mmwe mudduka, atalina kati ngadduka bibye, kubanga bw'oba oddukadduka naye nga wakagaba no problem. Bonna mwe muyita bakitaffe mu Katonda. Spiritual father. Spiritual father. Who is your spiritual father? Bw'oba tulina spiritual father, therefore gwe toli mutuufu. Spiritual father, Yesu bwe yajja yasangawo ogudoctrine ogwa father. Yesu n'awugula abantu n'abagamba okuva leero kitammwe ali mu ggulu. Your spiritual father is in heaven. Era ne musala gye bamusaba n'akiteekamu musabenga bwe muti faswalu antum akadha, bwe mba musaba musabenga bwe muti abana alazi fi samawati, kitaffe ali mu ggulu. Ng'awugula amaaso g'abantu bagajje ku bintu by'abantu. Eyo embeera mu kuyajjaggwa gwasikale ngamba toba ekitaffe oli musiru. Bino si bya mubiri, gwe kitaawo bw'akola bw'ati omuvaako taatawo singa bba abatakyali kitaawo. Mwabaawule biological, bano bataata ffe tubawa olukusa. Gwo ngamba be my spiritual father. Era osobola n'okuŋŋamba you are no longer my spiritual father. Eby'omwoyo bwe biri, kuba bw'ofa ng'ofuuka mulekwa. Father means source. Kati bamuzeeyi babalimbalimba, bamuzeeyi ebintu byabasobako. Obadde bonna bakootinga Matayo 19 bamativu ng'onannyonnyola amukyala wange oyo yayenda. Kyala yayenda. Kati ekibuuzo kiri kituufu kiruma era kyangu nnyo osobola omwesonyiwa. Naye ekibuuzo kiri singa omusajja yayenze, kubanga endagaano enkadde bwe yali yazadde abaana ebweru singa omusajja abazadde, kubanga abasumba abo bonna ababadde awo nga waŋŋambye kulondamu balina baana bweru, tobala ababazadde ebweru, naye bonna bali wali. Buli tteeka lyonna nga likwata mukazi yekka liba lya ndagaano nkadde tu oba tewategeera kigambo ekyo. Kati bamuzeeyi batuwuddisa ebbanga ddene nga bakwese ebintu bino mu maloboozi ag'entiisa. Mwoyo Mutukuvu n'aŋŋamba era omwoyo n'ayogera emirundi 3 wowe naye ffe twababuuka, ezo sitoole teziriiyo. Bayibuli egamba bw'oba olemereddwa n'oyawukana ne mukazi wo kale beererawo, kubanga bw'okwatanga akakolwa n'okalyanga kakaawa obukolwa bwonna buba bukaawa, togoba kalala. Mukazi aba akulemye era aba akulemye, omukazi aba akulemye era aba akulemye. Ne bw'onoowasomolala ajja kulema, kubanga ne kwoyo watugamba Katonda yennyini. Tugamba naye ng'owasizza kato bulala ti Mukama yennyini ŋŋondere mmwe, naye ku lw'okugondera eddoboozi kamuwase n'okawasa. Buli muntu yenna yaliko ku mbaga eyo oba eyalaba ku mukolo ogwo yamanyirawo ky'onajja kwenda. Omuwala muto nnyo, omusajja mukulu. Omusajja osiiba bweru omazeeyo emyezi 6-7. It is not a wonder. Akawala kato ekyo kizimu kyekimu kyekikubya amaka kigamalawo obumazi, kikuba embuto, kikuba families. Lwaki? Kubanga Sitaani amanyi nti abantu badimandinga mbuto. Bw'oyingira mu bufumbo puleesha eba nnene, kubanga Sitaani amanyi nti abantu badimandinga mbuto. Bw'oyingira mu bufumbo puleesha eba nnene. Omusajja akubanja omwana bw'aba talina nnyo magezi. Kati ate bw'aba n'amagezi
bazadde b'omusajja ne bakubanja omwana ng'olinga ng'eyajja ku contract ng'olinga incubator nti wafumbirwa makaago to be an incubator ozze kubazaalira kika bwe batakubanja ekyalo ne kikubanja ekitaalina ku mbagayo maama ozaala ddi twagala mwana n'atamwagala n'atalina laavu y'abaana ku luno akubanja omwana lwaki dayimoni eba eyagala kuteekako muliro bannazaala bakubanja balamu bakubanja baganda bwe bakubanja ab'ekyalo bakubanja n'abeerosi ne beegatta mu kubanja omwana kaakati puresha neekusukkako ne batandika okujeregoona omuvubuka peer group ze ne zitandika watomera ogenda okulaba naye ajja yefumbye ebyo byonna nga okwekanga ngaera bibakubye nga munobye abaana nkwaso nnene nnyo kukwabukana kw'amaka tazadde azaala basiru ebyo byonna byonna ejja kulaba abantu abaawukanye abasinga nga biri around there biri ku sex products za sex baana kwegatta talina nnyo maanyi ga kisajja ono naye nagenda nanywa akadomola kuobinankani njakana mbw afuna amaanyi g'ekisajja ekisajja kyogamba kisitaani ono anoonya maanyi ga kisajja abakazi tubasaagayo anoonya ag'ekikazi bo bali awo nemukutuka naga nti okwekanga ngaera kunoba kavuyo kali awa abasajja abamu ababanja abaana be batazaala naye nabo ne basaako puresha nze njagala mwana bagenda okukebera nga gwe nkwaso z'olina za mbuzi oba za kisolo kirala nga tezikwata kati ate ne babanja therefore twagala kubasabirako katonda ye solution katonda ye solution akisobola tugenda kusabira ku bakazi naye bwe tuba tusabira abakazi tuba tukwate mu abasajja tuba tusabira n'abaana gwe ng'okwata ku ssebaana temwebuzabuza tewali kyakukola bannange bwe buzibu bwe tuyiri gwe buzibu tewali kyakukola tewali kyakukola tujja okunenya naffe ne tulikebera kati olwokuba tetukebera buli omu weeweeyo bibyo kuba tuyinza okunenya atalina buzibu essaala etokote buli omu yeeweeyo banaye ebintu bino ensi y'omwoyo yaddala nze mbabuulira ensi y'omwoyo yaddala tubebye emigugu tubebye false burdens olulala tuba tugira oluganda najja ku kyakyawo n'agamba mpulira omugugu gw'abamalaaya koze oluganda kubanga kyakyawo nga ffe tusinga okuba obubi ku nsonga ezo twakirira ate ye yasiibanga byakwenenya buli kiseera mukama asaasira nsonyiwe mukama asaasira nsonyiwe nayonoonye nze nwanagana kwaka kati ono agamba tugaba n'omugugu mukama kimutaddeko tugende mu bamalaaya ensooka nkalubanze neŋaawa sigenda kwereetereza bintu ebyo naye lumu tuba tutudde n'asheyaliga omugugu gwe muzeyi n'agamba omugugu bw'oba tonnagukola gukumenya ganda waffe tumusitulireko omugugu konze kale lumu tuba tugenze ne bagamba nti omugugu okutuula obulungi nammwe genda okufuuka bashareholders ku mugugu ogwo muyina okugenda ne mulaba abantu abo motoka yali nyimpi UBB 16R nga tugenda okunoonya omugugu nga tuvuga mpolampola amataala tubalaba bonna bamalaaya abasinga beerabidde empale zaabwe naye eyasinga okutabula omugugu yayimirira mu maaso emmotoka eva eri ayambadde akantu kampi nnyo n'ayimiriza n'ajja n'abuuza muzeeyi mugula omusumba ogula kise nyabo otunda kingale tulaba bintu byotunda nagaka okubiraba yasitula okulu ng'ateeka ku boneti kakati amaaso tegalukuka kati omutwenze gwaliko buli kintu kyonna kyaliko naye amaaso gagenda butereevu ne galaba we gagadde okulaba munnange nzeyi nga bakube eng'ombe nga zaako emabega emmotoka malaya ng'atuvuma nga mwagala mwekoza bannanga omugugu ne gweyongera baana b'abakazi bambi notunulira omwana w'omukazi nga wano twogera bya mugugu naye nga tugenda okuwulira waliwo omugugu we bagwetise bwe gutateekwa kubeera omugugu guvudde wano ku mutima olina we gugenze gutateekwa kubeera nakeera ku makya neŋŋera ennumba omukulu emugala naye ebyomugugu nze binsobedde binnemeredde naye asa ekiro kyonna sidda mu mugugu obwedda buli wengira bwe nti omukazi mulaba nze omugugu siguddako agamba ne munno yazze edda wano yakiŋŋambye edda ye yankubira kiro nanyini mugugu nagamba genda mu kyaki osabe genda mu kyaki kati oyigire mu lutalo lw'omwoyo okutule buli kimu nkutule ebisambi nkutula biki nenzira mukutula ebitundutundu kakati manyi kye bayita false burden eŋŋamba sidda ku mugugu those are false burdens your burden must not corrupt the carrier
Baden bwesukka ekintu kino ekigivuga eba tegwanidde kubeerako. Toyinza kutikka kamotoka ku gaali. Buli mugugu oteekwa okuba okusobola. Guteekwa okuba gwe teguyinza kutta nannyini gwe agenda okwetikka. Buli waakola omugugu gwe awulira yawewuka. Buli waakola responsibility ye awulira aba agikola aba awewuka. Kubuulira omugugu omutuufu. Sanyiro lijja okoze ekyo. Omugugu gwennyini tewateekwa kubeerawo opposition ng'eri greater than the burden. Teguba gwa ssente kuba bwe guyingiriramu ssente. Kati gwe oli mulokole lwaki tosonyiwa? N'ogamba nasonyiwa. Ate kati wasonyiwa ki ate nga mu divorces? Bw'oba wasonyiwa muzzeeyo mu kisenge. Eyo ye reasoning naye eri awo. Era ssebo ojja gisanga ojja kuwulira babikugamba. Bw'oba wasonyiwa ate lwaki taddayo? Kaakati ate olina kusooka kubannyonnyola enjawulo kyobufundikira nkivaamu. Naye nga nnyina abagamba nti bo bakwano bange bagamba ssebo tekisoboka. Tekisoboka omuntu divorce tekkirizibwa. Okusonyiwa kwajja. Omuntu olina omusonyiwa, olina omuzaayo mu maka, olina okusiga ne bagamba nange ekintu nze nkyo baddemu emyaka 19 mwagala byonna nsooka mbiteeka mulyoke mukkirize nti mbadde mugeyeena. Naye nga kugamba challenge eri ku bintu bino abantu baagala oyogere ennyo basobole okumatira. Naye ate gy'okoma okwogera ennyo gye bakoma okukwewunya gagundi. Bulijjo oli muvundu bw'otyo. That's why it is tricky. It's very tricky. Buli muntu agiraba naye nga situmatidde. Lwaki obiyiseyise ku ngulu? Ebintu byonna biteekawo tumatire tusobole okuyamba. Naye ate gy'okoma obiteekawo bw'obiteekawo nga ate badde omusajja yavunda dda bw'atyo. Omusajja badde mawulo okusonyiwa fenna kitukakatako tuteekwa kukola tutya? Tuteekwa okusonyiwa. Okay? Naye tekitegeeza nti bwe mba mbadde ndese wano ecupa yange y'amazzi nengenda mu washroom wali ngenda okudda God forbid nga semmamba nteereddemu obutwa kaakati nenzira nga ali mu kukimaliriza asunda bwati bugire n'akapapula n'enkalaba wali nga butaddemu kaakati bo waliwo abakkiriza naddala abaava mu tukutendereza bo bakkiriza nti bw'oba omusonyiye ng'akwetondedde bwe yeetonda nagamba oluganda nsonyiwa sitaani yannyingiddemu yankemye mbadde mbukuwadde naye nsonyiwa kati waliwo abakkiriza nti oba omusonyiye lwaki tobunywa mundagane kati yali automatic. The expectation where the woman was supposed to be virgin. Short of that genda naye mu kisenge mbeerera nga teriyo kaweddemu kagenze simanya kiwulire. Naye ffe ab'omulembe guno tulina ebyawandiikibwa bye tutaategeera bulungi bitutawaanya. Bw'otunulya empaka zonna eziri ku kigambo divorce zeetolya ku bintu nga bisatu. 1. Religious ideologies. The different religious ideologies nga zino ziva kuwa ani yava luddawa ani yali wa ddiini ki. Buli muntu arizoninga asinziira ku ddiini gye yava. Yali mukatuliki bw'atyo bw'arizoninga, yali musiraamu bw'atyo bw'arizoninga, yali mu Anglican bw'atyo bw'arizoninga. Lumu nagamba abantu nti singa obulokole babadde bakubutwala mu laboratory n'obuteeka mu test tube oyinza oggwawo ekigo nga content ey'amadiini ge twavaamu ezitowa 30% mu bulokole. Singa otwala obulokole mu test tube mu laboratory nga gyeri n'obuteeka mu bwotyo ojja kutya nnyo ng'eddiini ze twavaamu zikyazitowa ebitundu 3 ku 100 ng'era zitutawaanya ne mu decision making ne mu ideology ne mu kulizoninga ne mu kulowooza ne mu feelings eddiini ze twavaamu. Ebintu ebi byetukkiriza abantu oyinza n'obasaba ebibatawaanya ne balizi ne bakyawagana ne bavumagana oyinza n'obuuza naye kati ekyo kyosinzirako okukyawa gundi oyinza okidefendinga mu Bible. Can you defend that in the scripture? It's just a feeling, ideology, religious gundi ye mutawaanya buli muntu adefendinga ekintu kye mu ngeri naye nga bw'omunoonyereza ennyo waliwo gye baakimuteeramu kati alwanagana nakyo kuba balina gye baakimuteeramu. Abaana ba Isirayiri kyabatwalira olunaku lumu okuva e Misiri, naye Misiri okubaggwamu kyatwala emyaka 4. One day they got out of Egypt, but it took 40 years
for Egypt to get out of their minds. So omuntu gye yakulira wakulu nnyo nnyo, nze nyina abasiraamu abaalokoka nga basiraamu naye nga gamba ekikwatagana n'embizi eyo sobola girya anomu kale tubireke kintu alamugenda nti nedda tukirewe kikayiniramu akyalina allergy alina feeling eyo agamba munne nakula sigirya oyo n'omuleka kubanga iso etwala omuntu mugeya kama ebazi. So ebizibu biwerako ebikayanya abantu mu study yange ne mu kitabo kyange bino bimu ku bye nalaga saagala bamalira budde bungi. Nze ndi omu ku bantu abakyasinze okufuna resistance ennene bwe nafiirwa amaka kuyita mwani faithfulness which was very clear. Abamu ku baali batula mu nkiiko zange bazimalamu obudde obungi nga bazituulamu nga ne public yonna tennamanya oyo mukuli kimuli ebirimu nnyo nga mwena mwena baliwa temunnamanya nti ndi mu kizibu. Mukyala wange yagenze n'omuntu omulala yakwatiddwa mu bwenzi. Meeting zaatuulanga wa Bunjo wa Mutume Bunjo gye zaatuulanga naye ate zasooka wake wange Salaama ne tuzuulanga bwe tusigala nga tuli awo fembi omu ajja genda emagombo omulala agende mu kkomera ne batugamba kati mwategedde kati mwawukana omukyala kati omutwala abeere wa Bunjo. Kati gye twesiŋŋaananga buli kawungeezi nkiiko zituulamu Dr. Bwanika, Apostle Bunjo, omugenzi Mugerwa, Pastor Michael Chaze, Kimuli olwolumu naye yajjangayo, mukyala wa Seroma n'abalala. Eyo gye twabituuliramu bye saagala gendamu. Buli nnaku nga tumiitenga akawungeezi tugezaako okuwonya ekintu, okutaasa ekintu naye nga kye tutaasa tekitaasika nga kyayiika dda. Ebimu yabyerabirako ng'aze mu ofiisi yange nga tulowooza nti oba omuntu ono ataasika okuzuula nti ate byanvudde mu kubeera mu bwenzi ate kati byayingiddemu okugenda mu masabo. Tewabirabako sebo n'amaaso go byayingiddemu omuntu gw'omaze n'ebbanga mumanyi mulokole kati ate bwe twogerera ali musaba asomba ddogo agezeeko okulaba nga kati eddogo litaasa obufumbo bwe. Simanyi ekyuli challenge eri ku bintu bino kati ngera omusajja oli bw'omuwulidde tojja kukwata bintu bino where it is tricky togenda kukwata bintu bino biteekaawo mu ddiiro tebiteekekawo era oyogerako bino ebiyita eno kungulu kubanga buli kyoyogera kikuddira. Nze nali mu lutalo nga ndi ku climax y'ebintu ebyo nfundikira nkivaamu naye nga nnyina abagamba nti bo bakwano bange bagamba sebo tekisoboka omuntu okudivorce tekkirizibwa okusonyiwa kwajja omuntu olina omusonyiwa olina omuzaayo mu maka olina okusiga ne bagamba nange ekintu nze nkyo baddemu emyaka 19 mwagala byonna nsooka embiteekaawo mulyoke mukkirize nti mbadde mugeyeena naye nga kugamba challenge eri ku bintu bino abantu baagala oyogere nnyo basobole okumatira naye ate gyokoma okwogera ennyo gye bakoma okukwewunya gagundi bulijjo oli muvundu bw'otyo. That's why it is tricky. It's very tricky. Buli muntu agiraba naye nga situmatidde lwaki obiyiseyise kungulu ebintu byonna biteekawo tumatire tusobole okuyamba naye ate gyokoma obiteekawo bw'obiteekawo nga ate badde musajja yavunda dda bw'atyo omusajja badde mu kivundu bw'atyo nze waliwo ayambuuza nakwata tumaze okulikodinga ex wange n'ebyamalogo oyo Kimuli yaliwo live nenga kati nno omuntu ono agenda alabika nga ayagala kunneekutulako ate nga nange saagala mufiirwa. Somebody take care of that phone. Saagala mufiirwa ndo kati video kano kendikodinze nga tumukutte n'amalogo gano kankatwalire omuntu ono abadde alemeddeko ennyo akalabe ategerere ddala nti siganye buganye kuzaayo mu maka nimune katuvudde ku byobwenzi ate katulimu byamasabo nkwata akavidiyo twalina semmambo yebanga tukalikodinga semmambo yaliwo nga tukwata akavidiyo nga nkatwalira omuntu omugwe nali nvaliwe nga gisaagala kubabulira ano mannya nga tukateeka mu kavidiyo nga akalaba amugamu munno wuyo gwowolereza kati avudde ku bwenzi wuyo ali mumasayi byolaba yabijje mu ssabo nga bakateekamu n'omukyala we omwami n'omukyala nga bakalaba tutudde ne semmambo mu maka gaabwe nga bakalaba nga kaali kadakiika nga 10 okulaba n'oli confession ze ne byayogera ne byetwazuula ne biki wuliriza agenda okumaliriza okukalaba bw'ati
ng'abuuza bbaawe nti obirabye nti mbirabye. Omanyi kye yaŋŋamba? Bishop Kiganda tokyagwana kubeera musumba. Togwana kubeera musumba baali kirabika baakulogaloga dda. You don't qualify to be a pastor. Kati obusumba buveeko tuula teekawo omuntu omulala ogende ku sabbatical leave banga myaka 7 kuba kati abantu okyababuulira kinawe nyini oli naawe olimu eddogo kati tulaba ebintu byolese kati weewunye atenze mu kubitwalayo nabitwalayo abiraba sympathizing nange anveeko oli olukunya olungi lwantadde kandeke kwega weewunye noonya kwetaasa oli yaŋŋamba togwanira kubeera musumba. Kati nenoonya ekyabintu azanga sikitege kyafuuka waafi biri byentutte yaŋŋamba okusira ku byenda bye togwana kubeera musumba. Va ku busumba yanga step down teekako omuntu omulala kubanga ate era bwate bweyaŋŋamba yanga weetaga kukolako deliverance. You know, we are talking twogera ku kintu banange kino ekintu tetulina gwe tukyagaliza tosobola kyagaliza munno naye otuuka ekiseera n'ogamba oba muli muntu yaliyiseeko mu kintu kino n'alaba bwe kibeera kibi kiri agre naye ogenda nolaba nga omuntu alemeddwa okukutegeera takutegeeraga naye gwe kiki kyogamba kati awa kiki kati mukulabako waliwo ayambuuza naŋŋamba naye mukulabako awo ki ekitasonyiika kati kyekinene kiri awo gwe kyolabaawo oyo naye nanyonyola bwa talina kinene kyakola atya kyalabawo yagamba ebintu byonna ebibi byonna bisonyiika kati abamu bakitwala anti kati challenge weeri kyobulaba ndeeta kino ekitabo emu ku challenge weeri abantu abamu tebayawula divorce na forgiveness babitwala nga bakubuuza oba oli mulokole bw'oba oli mulokole lwaki tosonyiwa nobagamba banene nasonyiwa ate kati bw'oba wasonyiwa ate lwaki oyawukana naye ulya reasoning eyo bw'oba oli mulokole ate nga bayibuli mutalisonyiwa temulingira bwakabaka bwa Katonda kati gwe oli mulokole lwaki tosonyiwa nogamba nene nasonyiwa ate kati wasonyiwa ki ate nga mu divorces bw'oba wasonyiwa muzzeeyo mu kisenge eyo ye reasoning naye eri awo era sebo ojja gisanga ojja kuwulira babikugamba bw'oba wasonyiwa ate lwaki taddayo kaakati ate olina kusooka kubannyonnyola enjawulo kyobulanga mu kitabo kyange wali mu kitabo kyange mbisegimetinze definitely mu kitabo kyange mbisegimetinze adultery forgiveness divorce and remarriage ebyo byanjawulo okusonyiwa fenna kitukakatako tuteekwa kukola tutya tuteekwa okusonyiwa okay naye tekitegeeza nti bwe mba mbadde ndese wano ecupa yange ey'amazzi neŋŋenda mu washroom wali neŋŋenda mu washroom ŋŋenda okudda god forbid nga semmamba nteereddemu obutwa kaakati